Muri mutya mujye bali nsubira muri bulungi olunaku lweggulo olunaku lweggulo bannaffe aba Uganda Communications Commission okuva wali kyekino kitongole ekikwasaganya regulating ebyempuliziganya mu ggwanga bavuddeyo ne bawandiika ebbaluwa nga bagiwandiikira ffe ba broadcaster oba ffe abanamawulire bagiwandiikidde abanamawulire aba bagiwandiikidde media house baze muyita mainstream naffe abali ku data oba abayita ba online omukitegedde kuba kati ffena twafuuka bamu tetukyalika ate kuwoolebwa na biki nga batulaalika ebbaluwa eno egenda bweti katono nnyo nga batulaalika ku nsonga ezeekusa ku broadcasting ebintu byakyagulanyi ezeekusa ku broadcasting ebigenda maaso mu ggwanga obujagalalo endipootinga n'ebirala bino batugambye bannange n'okulaalika kwe batuwadde batugambye nti all broadcasters in Uganda ebbaluwa gye yabadde egenda yafulumya 19 eggulo nti to all broadcasters in Uganda all online data communication services providers in Uganda mwena abagwa mwesht batu government a reminder to comply with the minimum broadcasting standards the content regulations and guidelines for electronic media broadcasting for coverage and live events okulalika eri ebikwata ebyekusa kubiwerezebwa kumpeo abakola zi live nebirala okusinzira ku section eyokutano of Uganda Communications Act Bill 13 among other mandates Uganda Communications Commission yevunanibwa kukuteka katekesa mateka nokulevyetinga nokugobelya ebyo ebinaisibwa kumpyo batugambye kiwono bibagala okutujukiza gali amateka atano ginasomyemu batugambye terisoka misrepresent information views facts and events in a manner likely to mislead the public mbatula aliso obutaweleza bintu kifuula nnenge mbwe binzo kuvirako public okujira okutabuka eliyo kuno watugamba nti broadcast extremist of anarchic messages including message likely to into incite violence against section of the public onu account of their tribes okuweleza ebintu ebi sosolagana mawanga ngebe bade ku Facebook nga bagamba efe tuli banji mwe muli batono group wetu gisobola mwabi uli debyo kati bagaye tubere begenereza nyo muku bwe tubatuweleza tulime kuteka mu mbera ya kuteka kusolagana mawanga mwe muli banyindo pavu mwe muli banyimpi muli bati then ni watu gamba wanu wansi ku C and broadcast content that may compromise national security and cause economic sabotage mutwe wale nyo okuweleza content ayinza okutataganya ebyokwerinda ebyeggwanga awutugeza ebyokwerinda ebyeggwanga n'ebyenfuna area E ne batugamba nti broadcast gruesome pictures including pictures of dead bodies wounded victims of attacks and accidents without inadequate warnings to the audience and or considering likely to affect such images okumalaga wakati nge bifane byafulumye ebyabana abadde batemeddwa akamagulu abakazi abasomeddwa era ebifane bisinga wetegereza obulungi obujagalo babadde bungi nnyo mu kibuga abantu bangi nnyo ababadde wounded ebifane bingi bali bikakanga ne uteeka ku Facebook biteekako ekigambo violent content mubira wa ku Facebook ne clip ezo ku TV tezazanye amawulire mangi nnyo ku NTV wabagasengejezaamu nga balagako bitono kuno okulalika kuviro ne pressure vein abamuina kati wole sembe ne ligabiriti broadcast our programs in a manner that glorifies lawlessness and undermines public interest confidence in law and enforcement of Uganda no broadcasting every live abantu bambira musubira nti TV gundi no kuba live rete wako yo ne mugende kulanga TV tezibirese baba biwala chino so pressure ya amanyi nabalabye kawo nga mutaso kulumbagana walo itatabira NTV maife twatwa NTV kusawemu abamu tujirabira ku online abasinga si abasinga obujine abamu kufete ndo TVs obira ne computer wali kati obola bila ku online section ya YouTube eyo obola ba comments za abantu kibiki atobeda abantu bakasuka muyo era kwe hati mate muri naffe ono wa NBS go flanka to akumanya da mwatu vamu NTV muri kino Franka cha mbaka muzijie kaka janya. Tusoma mauli. Ajitegeda. Kati. Ewe vina. Bambi mutusasile.
Wale bitu mbiru chena fo kufurumia at a point kubanga okunyigiriza wawe kuli ofurumia gulire esimu nevu kati wado research so ebe vidi mkapeni inga wabuli wamu ne musasine ni kuba broadcasters kuba msaja ajakira kumacha atemia kono TV babajia kwa license ajakira kumacha saleko studios FM evina dida vina abachi so geno kumaliza mune chuno kupira mpula mpula nga betulaba echidako nze wasemanu mwebali nyo okubanga mtu goberira.